Abantu bano be bamu ku betusanze nga balinda obujjanjabi bwa Typhoid ku ddwaliro lya Kisenyi Health Center 4. Abalwadde tulabanga 152 buli lunaku ng'oggyeko Saturday ne Sunday bwe bakenderako. Ekifo kino kyatekebwaawo nga 17 Ogwokubiri oluvannyuma lwa Minisitule y'ebyobulamu okulangirira nga bwe waali wabaluseewo ekirwadde kya Typhoid mu ggwanga. Kisenyi kye kimu ku bifo ebyasinga okukosebwa wabula nga kati eddwaliro lino lifuna abajja okujjanjabibwa okuva mu bitundu eby'enjawulo. Twatandika twakalaba abantu 2,410 ate mu abo abalwadde nga 1,000 bazuulibwa mu balina Typhoid. Olwaleero akulira KCCA Jenipher Musisi akyaddeko ku ddwaliro lino okulaba embeera nga bw'eyimiridde. Abalwadde abasinga bwe baweebwa obujjanjabi basindikibwa okuddayo awaka ate nga ababasangibwa ng'embeera si nnungi nnyo bateekebwa ku macupa. Mu woodi ya Typhoid tulabyeko abalwadde abamu nga bagabana ebitanda. Eddwaliro lyaffe lino ery'Ekisenyi we tuli kati lye lyokka mu ggwanga lyonna erikola ku Typhoid kati. Numbers nga bwe muzirabye nnyingi ate ng'eddwaliro teryakolebwa kubeera n'abalwadde bangi nnyo bwe batyo ku bbanga lyerimu. So tugezaako okufuna ebitanda ebirala. Wabula wadde ng'omujjuzo mungi, abasawo bagamba embeera terina kweraliikiriza bannayuganda. Abalwadde balabwa ekyali tukyagikutte nga bwe tulina ogikwata. Ng'emiwendo gy'abalwadde ba Typhoid gyeyongera, kya mugaso nnyo okumanya ebireeta obulwadde buno okusobozesa abantu okubwetangira. Bulwadde bwa bujama, abantu butanaaba mu ngalo nga bagenze manjo, bantu kulya butanaaba mu ngalo nga bagenda kulya emmere, abafumbi b'emmere, amazzi nga si mafumbe n'emmere ng'ennyogoga bye bireeta Typhoid. Bw'oba ogenze mu toilet naaba mu ngalo, omanyi oluusi n'abantu abakulu beerabira okunaaba mu ngalo ate najja nakukwata mu ngalo ate naawe n'okwata omulala ne kiba nti bw'afuna ekyokulya alya buli. Netuba nti obulwadde buno bugenda busaasaana. Abakulu bagamba omuwendo gubayitiriddeko era nga kati kye batunuulira kwe kulaba nti baggulawo awajjanjabirwa mu malwaliro amalala wano mu Kampala. Gertrude Tumusiime with Kwale, NTV.